ebigendererwa byonna byatandikirawo okutuuka wano byatandikira ku bendobendo lino erya Central Region. Central Region mwami Museveni ekyaliwo okuguna omulundi mu kuvuganya ne Nuupu takirabangako mu byafaayo bye ebbanga lyamaze nga pulezidenti w'eggwanga lino. Ebifo byonna eby'amaanyi abakulembeze abali ku levo y'aba ministers abawabuzibe n'abali mu bifo ebinene bonna baakuba obululu hands down. Omuli Seninde Honorable, omuli omukyala Mary Kyambadde, omwali Kirizeste Muyingo, Kasolo Honorable w'ekyotero eri, bangi bagwa. Abamu nga bava ne mu Vice President. Ovanga akalulu we bakubira Vice President ya akalulu. Kitegeeza naye President yabeera gwaddako. Waliwo n'ono omukyala gwe yawa obwa energy, Minister of Energy and Owe Kiboga. Ha, oyo naye yali tavanga ko mu Parliament okuvanga bazze. Alinga kadaga. Bajja abakyala baba. Bamuyitania erinnyo oyo omukyala, erinnya lye ndyerabiddemu awo. Tewambogo. Nankabirwa. Ruth Nankabirwa. Banabakooba. Nuupu yayera bwezi kakati ekyo kiddayo ne kituwe ekyokuyiga nti obukulembeze bwonna mwami Museveni ne bwanaaleeta ababaka okuva mu Western Region kubanga saawa zino njagala kuwulira by Ubos okulonda okubala abantu kwe twakavaamu nakubuulirako line nkugamba Buganda Region baagibala nga alina abantu miliyoni 11 amuddirira ye Busoga alina between 4 to 5 njagala olabe difference eyo is even more than half Buganda gyemusinga kati addako ye Western Region ndoza alina around 3-4 there naye mu parliament yasinga numbers ezabaka abakiikirira kyogezaako okunnyonnyola nti okusinzira ku bibalo by'abantu one man one vote. Region endala zonna newezikuba akalulu nga Central Region yekuvuddemu omuntu akulira ku Central Region n'akulyako entebe by population naye katakitiki kali ke baleeta akabe mu P region esobola okuba n'abantu batono naye nga bu constituency bungi you win by number of MPs. Kakati wuliriza kali okubatochi tobola basagala kola nawe toli wagamba nakolanga nawe ne bambo zesobola kuva mukubanga etegera gyotegerera mu bintu kulevu mbasagala kuva ku channel. Chovola mwai Museveni yafiirawo nakugamba njagenda mbutematema mweyo bulijjo ni bwensuubira gye nnyina obuwagizi ndete bangi besige yagamba President Museveni wabeera wano olunaku olwaleero abala emyaka 10 maaso yasalanga constituency ng'abantu tebakimanyi nga yamanyi kuba yakoze birthday emyaka 8 nga yamanyi wajja kutuuka wakaseera nga nkooye sikyasobola kuba kampeyini kyalo ku kyalo ndete teeka lyange twalabe ne Bobi Wine ng'akyogerako ku press conference gye yakoze juzi gagamba ekintu ekyo kijja naye bannaayi kakati byombaliddaawo bino ebintu byayitanga ebyokutema constituencies nga era kyenjagala nakyo tutegeere abantu si bwe mulimo gwabwe bannansi wabula balina ba representatives mu parliament abali ku opposition ebiseera ebyo bayogere ensonga bagabe banne tufa naye gwe bamekolooza be walaba nga babyogerako ebyo anti era tosobola bavunaana nti tebabyogerako kuba gye biggweredde ng'abaali ku opposition mu biseera biri kati ate bwe bali mu gavumenti kye nkugambye ebigendererwa byabwe kye mbaddengezako kukutegeeza nti ebigendererwa by'abano abaali mu opposition abaali balina okulaga bino ebintu ebirina kukolebwa ebigendererwa byabwe byali ki kukuumira mwami Museveni mu ntebe kubawo okola percentage ya opposition abedda abakyuse ne bayingira NRM kati agamba bw'obanoonya w'obanoonya leero n'ogamba nti mwami gundi yali ku opposition nga w'amaanyi juzi twakalaba eggulire mwami katuntu yali w'amaanyi n'ogamba ono omukyala Betty Kamya baali b'amaanyi n'ogamba nti mama Mabira baali b'amaanyi Norbert Mao baali b'amaanyi n'ogamba ani ono ayogerera kati minister of ICT Chris Bariomosi Joyce Nabbosa
Oulira. Tegeza opposition yote yali ya ddala. Tebali baddala abasinga okuba obungi. Kubana nola ba speaker na mumyuka nani bonna bali ko. Bonna negundi oli ono ani? Omugenzi. Jacob Olanya. Bonna bali ba UPC. Bali ba UPC. Abayote bali baddala. Bagundi bano alihaji Nassantege Sebaggala. Nao teyali mu parliament. Eh? Teyali mu parliament. Anti yali ayina ekifo ekyamanyi yali Mayor Mulamba. Do you know what it takes? Wechibuga Kampala Mayor Mulamba. Kitegeeza opposition eyo eyalingaonga egumaza abantu. Tuli eno tubakiikirira. Lero okuba mu torch between the lines. Where are they now? They crossed all. It means eno baliyo nga decoy. Kubuzaabuza. Kakati obudde butuuse. Abalesta enongosereza zi abagamba president alondebwe mu parliament besigamye ku nsonga nga 3-2 esooka electro violence ndi mu biseera by'okulonda by'okuba campaign abantu bafa abantu bakubwa amasasi obuvuyo bubaawo abagamba senga bajjawo ekyokugenda okuba campaign ne musigala nga mulonda b'MP tejja kuba election violence. Kituufu oba nakyo kyabulimba. Waliwo ebigambo by'olwali. Oba abantu ebigambo olumba byogera be basse nga basimagira. Oba ne beerabira ebibadde omanyi bannayuganda bakujjukiza. Mu preliminaries mu bumyufu tulabye n'emmundu nga zivaaye obumu nga bwa NRM ng'abantu bakuba bannaabwe kahonda ne kahinda. Tewabalaba. Abasajja bajjayo emmundu n'abantu wamu ne bafa. Emundu ngevudayo mukamyufu. Mukamyufu ateka kibiira ekiri muki? Mu buyinza. Mu buyinza. Ekitegeeza agamba nti president mulondere wali. Era zanero njagala kubuulira. Abesinze ku election violence. Election violence abalimba. Era njagala kubuulira. Mugundi mu preliminaries za NRM ze zasingamu violence. Mu preliminaries zonna ezaaliwo endala. Ozi byali byakusimba mugongo kworwo. Abasajja nga baspendinga billions of money mu preliminaries kati gw'osuubira mu parliament agenda kukola ki? Nana Herbal Mouthwash ly'eddagala ettuufu yennera kasa mu kujjanjaba endwadde z'amannyo. Amannyo gakuluma bw'ossaayo ekyokya oba ekinnyo gwa gasannyalala bw'osenya obvaamu olusaayisaayi oba ogayiza ludda lumu. Senyesa Nana naye weegendereza abafere tebakuguza kappa mu kutiya. Musange mu famasi zonna. Nana yakakasibwa National Drug Authority. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته إنزي هادي ياسين كيزا أمسوني ودوا مكولا كوميسانغو بلالي آبانا قوايا لمو كزالا أبنا أبنا أنوني زوبو فمونو بطامبلا مؤمنون دي جونا أكابيو بوافو أتاينا مريمو يبزبو إبيا مكا إبيا مالي ومكيسا يغيندي بلالي وكولا توينا مريم بي توينا مريمو نسانغي بوالو غلام بكوبة جينجا أصبولو كوكبا كنام بيزو علي وارا أصبولو يتاك واتساب namba zange zozola bakusikuliniyo. Almutawa Enterprises Limited. Bano bakugunyo msonga za real estate season na. Oyagala kutunda oba kugula taka. Wekwate Almutawa Enterprises Limited. Tulina ploti ya zenjawulo. Enteketeko bulungi atenga ne bei yazo. Esubukira dala. Ensonga zoneze taka. Omuno kulikula kulanya. Tuzikolako. Tugula sakono kutunda mayumba. Era tusoroza na abapangisa obukulabirira nyumba zo. Abakozi bafebo na bakuguka. Era bakozesa mazima merere. Tusangiba ku Hoima Road, Nasana Municipality, Wakiso District. Esimu 0753-3-9-M Oba 0705-9-93 Tufunda ku WhatsApp Plus 0973-3-8-5-9 Focus 360 The Final Channel kuoli ngabuli jo midweek tuwela tujana between the lines ya midweek wabelao ensonga enkulu mugwanga chemanyi gwali wanalaba between the lines okuba tochi mu nsonga temutusubira okubeera anti gore ya bugi. Wai walabye ku gore ya bugi njagala katonda buuza kuba na Uganda oso okuba buulire ndi maluku ali mukuba tochi mu nsonga tanda tukubira ku tochi mu gore ya bugi tochi yeyo teyakayo tejja kwaka ku bugi na yenga watide egwanga lino yongera kulaga abayimbi bannaffe bannabitone ku level kwe bali omanyi wali kibayita status
art industry n'abantu abajibaddemu abantu abali eyo munansa asemba wansayi n'engeri gy'abatumya n'ekifaananyi kyabawa era nalabanga bali ku leve esinga okuba ey'amanji abeegomba naye nga tonneegomba muntu yenna alina ekifaananyi gwe ky'olaba kyasiiga kyagisa n'omanya ekituufu kyali kubanga mu entertainment edo oyinza okulaba omuwala ng'avuga Benz n'olaba omuvubuka ng'avuga Benz Formatic eziriko waliwo ne zine emmotoka zammwe eziriko ezo sigambye iyo nkulabagayagala okumpetera numba China olumba America si China olumba China kakati nga tonnama kubanga waliwo ebintu abantu abamanyi ssente bwe zikolebwa basobola okumanya nti omuntu abaddewo emyaka ebiri gumu taina na hit song omwezi ogumu nono lusoko ve ku ekyo omwezi ogumu kati tugeze kumpi kubaza nero omanyi kitwala omuntu okukola ssente nolo omuntu akoledde omwaka gumu avuga Benz latest avuga Range Rover Sport n'ogamba gw'osobola okubulamu n'ogamba singa mbadde ne business n'alibadde ne sente z'ensaving ezisobola okugula emmotoka eyo so bannyinaffe abawala abatandika okuyimba oba abavubuka njagala eyo ensonga bagitunuulire teweegomba muntu oyo naawe njagala otulemu wansi ku lupapula oba ale okole calculations ogambe singa mbadde nze nga ntandise nga nnyingiddemu eyo egundi omulimu ogwo tuguyite mulimu omulimu ogwo mu bbanga bweti etono nnyo nsobola okubanga nkoze achievement bweti so bw'obanga nawe osobola otula wansi n'olaba nti kisoboka teweegomba nnyo muntu oyo kubanga bannaffe bayina emiwaatwa mingi mwe bafuna ssente okusobola okutuuka ku ebyo mbalabirako nga kana akatami kolaba akafulumye omwana yakubye tooki yabadde tooki kubanga saawa zino olaba inbox yoyo omwana kateeza okuba erimu messagi zatasobola na kusoma kubanga egwanga mulimanya engeri gye mwali omwana kati wano nga tubadde tunyumyamu wali wansabye ennamba y'essimu ne mugamba nze sikyazangako bo amanze jukidde gwali ote wanedda nzijukidde zanero gwomu kubalya bantu abali batembeeta bugi era ng'otusibako ne music naye nkugamba music ali ludda wa music omwana yakuba nyashi ate ebiwa biŋŋamba tatabana kuyimba oluyimba yawanyise nyashi negamba nyashiwo zanero anyway ekitwogeza bugi munatusonyiwa nga tuli mu talk show bya bufuzi nsonga lwa nsonga abayimbi bano aveeyo n'akulagani gw'olina okulonda mbu omugoberere mbu abayimbi bakoze federation ate ono naye yasibuka ku federation oba ojjukira ku bintu by'okuteeka evivi oba ojjukira nti ku federation eyo waliyo omulimu sitoro ogijjukira nti abantu tebakyaddaka erinnya ly'ono omwana lyajja era kati yafunira amaanyi njagala gendako ku federation mbuuze ekitanda bwe kiti gye kiri ku woteeri egyo atekisobola kusigalayo kubanga omwana oyo gy'ava ebintu mubirabira kumpi oyo omwana eyo gy'ava era nga batugamba mbu ono yakubye nantongo ne Jasmine yabajjewo ku mukulu wamuleetera wali noŋŋamba ne music amaya nekugamba talina music ojjukira kiboozi ekituufu so ab'e Masaka tubatumiddeko omwana wa layisi nze omwana wammwe okuva e Masaka nze mbabuuzaako nedda sebo naye nno n'omwana oyo wa layisi kubanga ekitanda ekyo kiraba ekyabadde awo tosobola kuddira mwana ngaoyo n'omuteekamu ekyo ekitanda oli abadde abuuza nti ekifo ekyo kisanyusa oba tekisanyusa konza ate oyize n'ekisanyusa oyita nakyo so tofa ku kifo katwakuzeeko Almond aba Enterprises Uganda Limited bannaffe ba real estate business mu ggwanga Uganda bakugamba gwe naayagala ettaka bikwasebo enamba y'essimu eyo bakubire basangibwa Nansana opposite Hotel Ivory Nana Habo Mouthwash Faruka ali yagamba dda akadagala kakola nze ne ŋŋamba kati engeri gye kakola naawe alina amannyo oba akamwanga tekannafuna bizibu kozesa nana prevention is better than cure wabula ate gwe naawe yalwala togamba bannaye nze nkoze ntya era nana ajja kukuwonya otuuka nga tokyaliya wadde mukene nga tokyaliya wadde mukene ebibuno byayabika Nana Herbal Mouthwash woba okozesa osobole okufuna obulamu obulungi obwakamwa so Nana Herbal Mouthwash yoba okozesa Haji Yasini Kizza musomi wa dduwa woba olina omutima
ogwe yambula yambula kati ngono glory ya bugi oyinzo okubako ekitambo kya kasego ngawe ndanga duwa aji yasini kizye bya bimala era kati nonya bugi kumutu alaji yasini amusabire amusomere duwa agwe mukuba engeri emizimu obwe mpewe mbye ziri mugwanga so okubaza yingido mwana ngeri ya dita ya mbadde weekend ngeri tunafunye yo budde ngatunyimya shey njaka tukole yo shey nkubulire abantu abafaganyeko bugi abazze bakole ensonga zino naye n'ebintu gye basibuka n'ebirala ebibakwatako tujja byogera engeri gye yegudde wat gate izo kuba muzimu omukyamu gwa muyingi zalero vayeyo vayeyo so ajya zitiza jakusomere dua echo chikuveko faduka libuza kubatu watu tandike banna masaka bensokeddeko nabuziza daba wafaganya anti go nzira wano ku mugongo ngatubabuza kakati nzo mutume wabwe abakiikirira mu bendo lino bwe mba sinna tanya nsonga tebannampulira bate bannayogerwako so mbatumiddeko nnyo era mbebaze ekikolwa kye mwakola ku weekend ekyokubanga bannaffe abagezaako okutembeeta abasobezaako okulya ssente z'omiwoomusonga tebanna kye bazikoledde mwabala gw'omutima n'akataago ne mukatwala if you think Rugogo was bad try Maria Fulo mbebaza nnyo olowooza nti emberenge ekaluba sabo bakigatto kyange baliwo ku ground luma ku malanga bagamba ki ekyatuka ku musajja bakigatto kyange baliwo ku ground nga bampa amawulire live ne bagamba omusajja ono kubanga nga bwe nakugamba muguni zetu zetukola nti Masaka yasinga okuvootinga mwami Kyagulanyi by percentage true era nga bakkiriza ali mukulembeze waabwe gwe bakkirizaamu owaddala era oli amuwakanyiza mu bendo eri omukulu ow'ebitaano yalaba eggaali kakati ye gravity teyakoma kujereegerera n'okuti obuola yatyoboola n'agenda ku kitebe kya nuupu emitwalo 13.15 najja gye yajeregerako omukulembeze waabwe n'abagamba omukulu abaweeko yagula obusawa bwa sementi bubiri weyagenda teyagenda ku kitebe yagenda ku bichi y'omukulu obusawa bwa sementi bubiri neka erifu nga bwakalaba emitwalo 13.15 ze yajogerako omukulembeze waabwe ng'amusaba ssebo yabaakola amalwaliro nitumugamba yiyo omukulu gwe tomanyi bakola amalwaliro mu ggwanga lero bowa ssente zo ez'omuwiw'omusolo so bannamasaka baamugambye ntukiddiranga obadde ojja wano nga tukuwagira guno omulundi tokiddiranga tukulaze woogwa va ku bakulembeze baffe tokiddiranga so taanaapo abantu baagiraba era mwagi ensi yonna agi broadcasting live kale onaku olwaleero tugenda kutunula ku nsonga 3-2 naye ensonga esinga obukulu nga tetunnagendayo waliwo omwami bamuyita Yahya Kakembo omwami yawangalira mu UK ogodde ensawo alabika yanjokyezaayo omusajja alina ekigambo kye yaŋŋambye faroko yaŋŋambye Zanero yalina ekigambo kye mpulira ayogera simbula embalaasi yaŋŋambye yakulaba nga nambeemu akweyagalirako wano naŋŋamba takiddiranga paawundi zange zizino 2 yesebo naŋŋamba zino nzokye tresi paawundi zizino 10 yesebo naye ebbaasa eweddemu naye ssente nga ziraga nti za bbeeyi nnyo okuva mu makingi okitegedde tureso olina yaawe 2 yaŋŋambye sizivungisaako sizikola kintu kyonna nga bwe yazimpadde bwe mbankola ki bw'oba ozituwa bwe mbanzireeta ssebo ssente ezo baazitisa omuntu n'azireeta so mukama wange omukulu yange mwami Kakembo Yahya ali mu Manchester wo yaŋŋambye Zanero oyo saagala abantu bajjawo babadde mumwemolerako naye n'ekirala yes n'ekirala olina okumanya okutereka ebintu by'abantu ssente eno bakugamba teyeefunya era bwe yabadde era bona basse yeefunyizza ŋŋenda gigolola njagitwala ngiteekeko paasi tres neyo gimpeera ddala tweyanza nnyo mukulu Yahya Kakembo owangalira Manchester wo sabo tukweyanziza nnyo tukweyanziza ddala Kakembo abo si banjovu wampologoma bakembo baba wampologoma ndowooza empologoma banjovu yenewe tuyinza okubanga ffe ng'abaganda badde ekyagga nti ensonga ya lumu gye yaleeta
ngatembeta eguru ebyava mu bizibu ebyali biruma abantu eguru ngalumwe yabira abana agamba anti ne bamuwane leave of parliament agenda ajikuse abadde ajitambuza mu bibiina ebyenjawulo ngabyo nabigamba alumute tuli naawe byonna ebisinga byakiganye kujjako nalabye baya badde PPP ngeringe egamba anti kisaana n'abasinga percentage esinga yaganye kya leader of opposition okulondebwa mu parliament ngebina byagala bisigaze right yabyo oba eddembe lyabyo okulonda omuntu ali presentinga ensonga z'ebibiina ng'oggyeko okubuula obubeezi nti MP bamulonze so ekintu kyalumu nekibanga ekifa nga buli waalaga buli womuteekamu akazindalo ayongeramu ennongoosereza kati nga nekyeyasaba tekikyasoboka ne tuba tuli awo ne tutandika okuwulira okutagala nti birabika bimulemeredde naye nga gavumenti kata ate ku luno yakipiikinze onu eteeka wagabye bagiyita ni parliamentary public biki public management no public biru public nti kati gavumenti yagala ogitwala ereetera eddala ennongoosereza mu kulonda ng'omukulu Norbert Mao yakiteekinze onu jjukira Mao ono weyaweebwa omulimu yagamba mbu aze for transition president Museveni n'asooka amwewakana awo nti nze nagenze ne signing endagaano ne DP bya transition ne kati betuwulira nti Mao yakoze ennongoosereza z'ayagala okuleeta nga gavumenti nga naye n'ekyalumba kitwaliddemu ng'ekisingamu obukulu ekyasomoddwa nga pulezidenti alondebwa mu parliament kati awo wali interest yaffe pulezidenti yali agamba baamubba akalulu miliyoni emu enkyukakyuka zonna kati ziri mu high gear nga twolekera wano okulonda so ekyamawo kiri awo KCCA kiteezi ekyafuuse kiteezi omuddusi yakafa jjuuzi Cheptegei Rebecca parliament yabaddewo nga ekungubaga olw'ebirungi byeyali akoledde eggwanga bakungubagira bwereere naye ng'oyo muddusi omu n'abantu b'ekiteezi ne mu parliament yennyini jjo wabaddeyoko debate mu KCCA wabaddeyo ngumi mu parliament wabaddeyo debate ng'abantu bagamba abantu b'ekiteezi bano baafa bangi naye gavumenti eringa etafuddeeyo kubaka compensatinga ekyo kyabadde mu parliament mu city council nga bagamba ripooti eva ekiteezi ani avunaanibwa awo wetuli n'omubaka oliyo drill omujjukira oli eyagamba the economy ow'ekitiibwa waliwo omulala oli akiikirira eri era owengulu eyo yazzeemu n'ayimirira ku floor ya parliament n'agamba sipiika nyabo tukunoonya olunaku lwajjo yabadde ssebo yabadde tayebwa yagambye tayebwa mwami tayebwa naye n'agamba nyabo oli tumunoonya talabika yatugamba we should bring our manyanga here because we are dealing with the issues ebintu bya sa kikubo byazeemu mu parliament northern region oba jjo eraba oba yafulumi nagamba wait to present your manyanga in the parliament of Kampala kakati okuva batwakoma okuva eggulu alira kunsi wezi shi aliruda wa Leo speaker yachasizo kusindika mulivu yabera wezogerera kwacho nga bagamba it live for 2 weeks either yenga adira ngadde bali ngomumyuka wa taking over kakati bana abasajja bagamba kuba musajja yagambye ebigambo bino kambi kubulire yanyonyode n'agamba nti buli mubaka ali awe 10 mu 8 n'okusoba abasaininga ku censure motion ekitone nnyo buli omu akiikirira abantu emitwalo 2 n'ekitundu bw'oba balamu ababaka abo ogenda obatunuulira nga bakola almost 4.something gundi people kitegeeza ezo namba zisobola okuvuganya ku ntebe y'eggwanga oba otegedde kyenkugamba mu percentage wise percentage miliyoni 4 plus ez'ababaka abo kitegeeza ki tosobola kuddira abantu balina numbers bwezityo zebalina zebapresent bebarepresentinga ekiteeso kyabwe n'okisula busuzi mu kasasiro nagamba weizaniyagamba they took these fools took themselves to court yali abantu kakati leero ne runo yakomyewo etulesa nanzijako kamera kenkwata kukasente weni nande nange nzira omutima kakati mukama wange tutandikira ddala ku nsonga z'abakulembeze abo omukulu abatembeeta ekiteeso ky'okuleeta ebbaga eryo okulondebwa mu parliament president abakulu baakikubamu ttoki naffe twali twakyogerako dda ku the final channel wano nga twabategeeza ebigendererwa by'abakulu bano byonna bye bagezaako okuleeta ebibooziboozi ebyo balina ekifaananyi kye baagala okudrivingako at
Lomo bye yali akola. Bye yatembeeta. Bamukosanga kayinja kasoka gezesa. Kuba yokko tulabe kifa mu kisaka. Enkola yaabwe ebizze bibaawo. Baleta bilu zezuwera. Nenga bayina agenda ya kintu kinene echi. Chim. Twabira badako mu 2016. You remember? Bebali baagala okujjawo kye bayita age limit. Eyakubwa n'ababaka ne batukwa okumenyeka emigongo n'abamu kati ssaawa zino bakyali mu bujjanja by'omuli Honorable Nambooze n'abalala. Mwami Kyagulanyi omu ku abo abafunye engumi. Jeno Katumba Wamala bwe yakubazzaake. Engumi yagikubazzaake? Yagikubazzaake. Ne tuga genero abadde ki? Anti mwali muzalawa. Olowooza ekya genero kijja buzi. Nedda ssebo. Engumi eba ngumwe wa metaliki. Waliwo abayaaye. Abakuuma ddembe abayingira mu paliyamenti. Baali bakuuma ddembe. Kuba tekikkirizibwa by law. Abakuuma ddembe okuyingira mu paliyamenti. So, embeera eno ya lumu. Njala okusooka tekutegeeza bannayuganda. Akaseera ke twolekeddemu kazibu nnyo zanero. Ebigendererwa byonna byatandikirawo okutuuka wano. Byatandikira ku bendo lino erya Central Region. Central Region. Mwami Museveni ekyaliwo okuguna omulundi mu kuvuganya ne Nuupu takirabangako mu byafaayo bye ebbanga lyamaze nga pulezidenti w'eggwanga lino. Ebifo byonna eby'amaanyi abakulembeze abali ku levo y'aba ministers abawabuzibe n'abali mu bifo ebinene bonna baakubwa obululu hands down. Omuli Seninde Honorable, omuli omukyala Mary Kyabadde, omwali Kirizasite Muyingo. Kasolo Honorable w'ekyotereri bangi bagwa abamu nga bava ne muli vice president ovanga kalulu we bakubira vice president akalulu kitegeeza nayo president wabeera gwaddako waliwo noono omukyala gwe yawoobwa energy minister of energy and owekiboga oyo naye yali tavangako mu paalamenti okuvanga bazze alinga kadaga bajja abo abakyala bamuyitaani erinnyo oyo omukyala erinnya lye ndyerabiddemu awo tewambogo nankabirwa Ruth Nankabirwa bannaabakooba amanaabakooba Nuupu yayera bwezi kakati ekyo kiddayo ne kituwe ekyokuyiga nti obukulembeze bwonna mwami Museveni ne bwanaaleeta ababaka okuva mu Western Region kubanga saawa zino njagala kuwulira by UBOS okulonda okubala abantu kwe twakavaamu nakubuulirako lino nkugamba Buganda Region baagibala nga alina abantu 11,000,000 amuddirira ye Busoga alina between 4 to 5 njagala olabe difference eyo is even more than half Buganda gyemusinga kati addako ye Western Region ndoza alina around 3-4 there naye mu paliyamenti yasinga numbers z'abaka abakiikirira kyogezaako okunnyonnyola nti okusinziira ku bibalo by'abantu one man one vote region endala zonna ne zikuba akalulu nga Central Region yekuvuddemu omuntu akulira ku Central Region n'akulyako entebe by population naye katakitiki kali ke baleeta akabe mu P region esobola okuba n'abantu batono naye nga bu constituency bungi. You win by number of MPs. Otegedde. Kakati wuliriza. Kali okubatochi. Sobola wasagala kola nawe. Toli wagamba. Nakolanga nawe abantu ne bambu. Nze sobola kuva mukubanga etegera gyotegerera mu bintu kulembo. Mbasagala kuva ku channel. Si kyategera. Kakati wuliriza. Akulonda ke twakavaamu. Nabadde nkulaga ebitundu nga kaliro. Ebitundu ebizibu ennyo ebbanga lyonna bibadde bivotinga against. Oba bivotinga in favor of the current regime. Obubbi bonna bw'omanyi obwakalu obugenda mu ggwanga. Kaliro. Nuupu mwami Kyagulanyi yafuna 40% mu Busoga. Kitegeeza region ze zisinga okuba ez'amaanyi mu gundi mu Uganda. Mu Uganda. Busoga ne Central. Change mu Uganda. Ate nga zonna bw'ozitunuulira zire nnyo ku mwami Kyagulanyi ne Nuupu nga party. Kati mwami Museveni kyava agamba akalulu ke tugenda okugenda mbwe tunaateekawo embeera vote ku muntu omu kayinza okumbeerera kazibu newankubadde okubba kuyinza okubaawo naye ate yagambye mwe mwamubba miliyoni namba ebyo bya saakaasi olugero lwa Kayima ne wango ndaba akantu kagashumba we yagambye
banaye wadde tuwayiriza temuwayiriza nopo tembanga kalulu mundereyo ka video kamu akasaturating nga batikinga ballot paper ngali watikinga chagula nazi kubulira mugundi je twasembayo ku okukola obujulizi obwonna national Unity Platform yabutwala mu koti koti ne bugoba kubanga omukulu sijase one call away tugende maso ku nsonga sigenda kutatagani kakati chemba dengeza ko kugamba nti ensonga zonna ezivaako okubanga abakulu akalu baagala bakamalie mu parliament akokulonda president eyo ensonga number one wesooka by numbers population size central nkugambye baagibala buganda ina million 11 it's around 24 plus ebigambo ebyo njagala obiwulire ne tugenda ku eastern busoga. Region busoga eina ndoza 5 point something bwemba seerabidde kakati addako ye western region chokanga ne mu central region we wali abantu abasinga obutabalibwa ojukiranga abantu ala tetunalaba ku bantu abamu tebalonda gundi za baba tebalaba sikulonda kino kyogamba kya 11 million bantu bangi nya batabalibwa kubanga wana abantu babata bize kubanga ke kakodiyo to reduce this even number. These numbers 11 tetuka kasanti ntufu kubanga abantu abamu abasinga mu bibuga bakera genda kola bagamba tebabali tebabaliwa kati even the 11 million zinzo kuba tono nga tuli mu 16 oba 12 oba 14 utegede ekirala chenjagalo kutegeza ko kugamba nti mu parliament by regions asinga numbers by population yasinga ababaka abatono taweza na chikumi. Uwa kusatu. Mu population. Yasinga ba MP zaba anji mu parliament. Western region. Uwulira. Eastern region. Northern region. Then Buganda yesemba yonga region. Choka yesinga population jienkulaze. Boje batu gamba jibabala. 11 million. Amudako. Amusinga almost more than half. Kansoke kubozi. Buganda by land size kubanja gala manye constituency bazisala batya by land size isn't Buganda the biggest kingdom true mu East Africa kijja kitya anti yo constituencies zayo ba districts zayo zibantono ziba bazisazemo basala gapisi ganene nyo kakati njagala kuwa example era mugundi abakola constitution bali bagambye we mbaseera bidde ngabola bali bagamba nti musomero ndoza buli musomesa alina okuba wansi alina okuba n'abaana ndoza nga 40 something per class bali mu 40 something stream, I think. 42 oba 40 bwe bali mu 40 teacher to pupil ratio kakati nessa wazino sanga nga teacher omu alina abaana bibiri mu kirase na dala ezeza government schools kakati ekyo kitegeeza kintu okusoma tekujja kulabika academic standards zijja kuba low teacher n'okuwa exercise ojima akinga agazeye wakaizo lemererwa wak musomesa ayagala genda buli mwana alaba okoze eki gundi bino bitegedde wandiise eki n'ebirala oba kyekyaleesa bino nti mu UP temu bakusemba fe twasomeranga bagamba sebo osembye mu kibiina naye mbukate nako zino oyitawo buyiso osoma mwaka ebiseera byaffe byabanga performance grades yes score zo ziri zitya to get promoted to the next class naye kati ennaku zino basoma myaka oliagize bagende mu UPE era okumanya amasomero galise bwogenda kulaba private schools buli tamu buli mwana tebamuterawo max ne grade gyafunye omwana bamuzimba from junior paka watukiro kutuula ebigeze ebyakamalirizo performance ye genze etya yeyongera ekirira kakati ne ratio to MPs ababaka ba parliament bwe ino kubera population bwemba sera bidde parliament ratio bwemba sera bidde bali basalama ndoza buli MP ekitone ekinene nya ino kubana abantu ndoze mitwaro ngesatu ekinene nnyo wano tulabye ka ababaka nga alondeddwa akalulu emitwalo mukaaga obadde ki muganda wange nansana nansana MP leka nkugereze gundi leka nkulage wano
omanyi bino ebintu sagala abantu ba mbeone wene fuwe ndam sagala kufuwa pound sagala limba eja jifu olimba alemba oja jifu eja jifu olimba kati njagala kugereza ako wano MP's results zizino njagala kugereza kati nga ebitundu nga Busiro Busire wa Semuju ewa Segona ewa Segona kati Segona yeka Segona yafuna obulwe mitwalo munana mukenda owulira eyamuddirira Matovu Emmanuel Magola nafuna obululu omutwalo gumu 14 yeye mitwalo 10 kati asuka mitwalo 10 kati kankola gen nansana kati gochi ali mweyo nansana kangende waseninde seninde ani yamukuba bamuchala cho wanopo awo yakuba bamuyita naluima bet naye akoze bulungi ono woman MP wa kiso woman MP wa kiso ayogera bulaba woman MP wa kiso akikirira abantu emitwalo ye yafuna emitwalo 3 mukaga mbo yamwadda akalulu bebamulonda ekitagwa rozimere eyamuddirira wulirira eyamuddirira afuna emitwalo 15 mukakaga eyamuddirira okusatu wa jema yafuna emitwalo gumukakaga njagala bentu wale 13 mukaga gatako 15 plus jiringa mwatanu anamu mukana wange jiri mwatanu plus 13 mukaga gatako 15 ejiri mwatanu plus ugateko gumukakaga kitegeeza kine kitundu kirimu abantu abawere emitwalo nkaga nga waliyo MP omu ayawangula akalulu constituency kali n'obulwe 13 kakati njagala kubulira waliwo abantu abaliyo nga akiikirira abantu 8 mutwalo nga MP mu kitundu ng'omuntu alina emitwalo nkaga mu constituency yakiikirira kitegeeza emitwalo egyo enkaga ate nga giri wano mu centro giri ku opposition katugambe ku nkaga oli wakusikako emitwalo 45 gwe n'owomuwangula eri noleeta MP wano abakubya akalulu kati gina emitwalo enkaga eri givamba MP BMP ekitone nnyo nkaga abiri kubanga waliwo BMP abakikira abantu 14 13 bala kale mutwalo owulira bala mutwalo bava mu BMP 10 BMP nkaga segede ekitegeeza bwe tudda ku population ratio pa representation MP senga Buganda yesinga BMP abantu exactly bwe kino kuba kubanga by constitution kyakiraga nti MP alina kuba ne certain number gyakiikirira nga kiri kyenkugereza mu ssomero ekitegeeza kino kikyali kiteeso ekitegeeza abayinza okubanga bali against ekiteeso ky'okulondera president mu parliament they have a reason to their defense exactly nti that won't represent the 50.1% you say but still we have to go back and know this tulina okuddayo ne tutunuulira netumanya kiki ekirina okukolebwa nti buli kimu ekirina okudisikasimwa mu parliament nekiyita kiyitawo by majority ani ayina abantu abangi ku kiteeso n'okukikkiriza oyinza okubaza nero oyina ensonga nga ntuufu nga n'ogidifendinga osobola ogidifendinga n'ogiyimirirako naye oyina abanaakuwagira neyita pozi bino si byamazima bino si byamazima nabwekanya tuvola mwai Museveni yafiirawo n'akugamba njagenda mbutematema mweyo bulijjo ni bwensuubira gye nnyina obuwagizi ndeete bangi besige yagamba president Museveni wabeera wano olunaku olwaleero abala emyaka 10 maaso yasalanga constituency ng'abantu tebakimanyi nga yamanyi kuba yakoze birthday emyaka 8 nga yamanyi wajja kutuuka wakaseera nga nkooye sikyasobola kuba kampeyini kyalo ku kyalo ndeete etteeka lyange twalabe ne Bobi Wine ng'akyogerako ku press conference gye yakoze juzi ng'agamba ekintu ekyo kijja naye bannaayi kakati byombaliddaawo bino ebintu byayitanga ebyokutema constituencies nga era kyenjagala tetu tutegeere abantu si bwe mulimo gwabwe bannansi wabula balina ba representatives mu parliament abali ku opposition ebiseera ebyo bayogere ensonga bagaye banne tufa
na igwe bamekoloza bewalabanga babiyogera kebyo anti era tosobola bavuna anti tebabiyogera ko kubaje bigweredde ngabali ko opposition mu bisera biri katatewe bali mu government anti chenkugambye ebigendererwa byabikemba dengeza ko kutegeza ebigendererwa byabano abali mu opposition abali bayino kulaga bine bintu bina kolebwa ebigendererwa byabibyali ki kukumira mwa mu 7 mu ntebe kubawo okola percentage ya opposition ya abedda abakyuse ne bayingira NRM kati agamba bobanonya bobanonya leero nogamba nti mwami gundi yali ku opposition nga wamanyi juzi twakalabe guli mwami katuntu yali wamanyi nogamba ono mukyala beti kamya bali bamanyi nogamba nti mama mabira bali bamanyi nobati mawo bali bamanyi Nogamba anona yogerera kati Minister of ICT Chris Bariomosi. Eh Joyce Sebaba Joyce Nabosa. Ulira tegeza opposition yeyo teyali yaddala. Tebali baddala abasinga okuba obungi. Kubana nola ba speaker na mumyuka nani bonna bali ko. Bonna negundi oli ono ani? Omugenzi. Jacob Olanya. Bonna bali ba UPC. Bali ba UPC. Abayote bali baddala. Bagundi bano ali Haji Nassantege Sebaggala. Nao teyali mu parliament. Eh? Teyali mu parliament. Anti yali ayina ekifo ekyamanyi yali Mayor Mulamba. Do you know what it takes? Wekibuga Kampala Mayor Mulamba. Kitegeeza opposition eyo eyalingawo nga egumaza abantu. Tuli eno tubakiikirira. Leero wookuba mu touch between the lines. Where are they now? They crossed all. It means they no bali yonga decoy. Kubuzabuza. Kakati obudde butuuse. So bwe nobitunulira zanero nobitunulira bulungi. Oyongera okulaba amatigga Uganda wetuli. Nobulaye wetwolekedde ng'eggwanga ne bannaffe abalina obuyinza n'ebigendererwa byabwe. Bibaagala okutuusa ku ggwanga lino n'engeri gye babuyinamu. Njagala kukubuulira ekintu kino. Nga namawulire nsose gasaba okulala ku the final channel. Kansoke endeke ngenda kigenda ko luvannyuma. Katusoke tusenserere negulire tulimalirize. Tugende mu maaso. Ensonga eno mwami Museveni ebintu byonna byaleese okwagala obbiisa mu parliament oba obiteeka mu nkola bikole. Abasinze omuwa amaanyi n'obuvumu bebo be tulowooza nti babadde ba opposition. Wakitegedde? Bebo tulowooza nti babadde baki? Ba opposition. Kubanga bwe watunulira leero. N'owulira nti atembeeta ekintu ekyokulondera ababaka mu parliament omukulembeze mu parliament president nga munnamateeka omukugu Norbert Mao yali guild president ku Makerere University omukulu gwa zaatambula kuba DP yali akulembera oba nakati ekyamulimu nkwawa naye ng'akole ne mu M7 eyimirira ku kigambo ekigamba amazima n'obwenkanya amazima n'obwenkanya biruludda wa mu constitution. Because omanyi olina kombalidde nange wobala ntera nange nenziramu nembala silent tewemba nsirise ombalidde akantu butuufu nentegera nti kawedde muda omalidde akantu waliko population n'omuntu balina okuba n'omuntu balina okurepresenti n'abaliwo saawa zino number of constituency nendayira ddala nga Buganda ebadda population pa MP ratio twandibadde ffe tulina okubanga tusinga ba MP waliwo abantu abazze babyogerako naye ekyo tekisobose waliwo abantu abazze babyogerako saagala abantu abamu bajjako kufuba kwabwe kubazze bakola omuli honorable numbers Medard Sseggona namulaba koko Ssemujju bamuwanga Kivumbi n'abatono abamu kubanga zaneno njagala kubulya mu lugendo lututambula abantu amu waliwo ekiseera kye babanga baddala bamazima olumu ne bakyuka bukyusi olw'ebigendererwa biba bizze mu kaseera akaba kayiseewo ne bannaffe bano abamu baayogerako nti mwami Museveni kyasinze otukola obubi kuddira bitundu ye byavaamu byagamba byavaamu ne wavaayo ababaka bangi naye nga nnamba ze bayina ntono naddira ene waffe gye tuva mu ssente wali nnamba ze nnene ezeetaaga okukiikirirwa nga ababaka batono nnyo waliwo abaagambanga bwe tumugamba tusale mu disitulikiti nga mugamba tebatema bulere mu Buganda ne bagenda eyo mumambuka ne batema obu disitulikiti ng'osanga ka disitulikiti kalimu abantu emitwalo esatu
obobwe mambuke yo kali nsolo kuwereza wana example wane wano mami 7 machiba zemene bakola wano wabadde ba masembe babadde bakikirira emiruka emiruka jabadde meka emiruka ebiri ena nga waliwo baba councilors bero si 5 emirukange emiruka ndoze ebiri nga muri mba councilors buli muruka ebiri girimo ba councilor omu wa 5 kati bajigasse kati bagasse ewe ebiri kati akikirira ena otegede chenkugamba nchitegede kati kujukira ababaka bonna basinga kuvano mu centre babadde bakibina kya nupu kuba kansala kubani kuba kansala kati baba bagasse reduce the number of representation on opposition kubanga singa babadde ba NRM mwami 7 ya badokenga manya abantu bebafunya emirimo kubanga solo kwereza kati ku KCCA KCCA ina babaka atanu mu musanvu if I'm not mistaken balinga atanu mu musanvu bakansala ababaka bakansala atanu mu musanvu bakansala atanu mbana bonna ana mbabiri banupu kati be bagasi kitegeza 12 mwe muri ba independent mwe muri aba NRM mwe muri aba FDC nabalala kakitegeza nupu webadde ina ababaka bakansalaz ana mbabiri ejja kubeera ne 21 in case singa basobola okuddayo kuba tekiniki yo gazi yorumu nawe olemwe n'okuuma akalulu akendeezezza obuweereza kye kisooka ekyokubiri akuwadde baden eyokuuma akalulu ne ssente z'akalulu kennyini distance like coverage eya bapolinga agent ekuyinge kubanga zanero gwe kuba n'ekyo nakyo kye kiri LC5 kansala ne ssente z'afuna tosobola muwa coverage eno coverage olaba yonna eina kuba nze njagala kuba waliwo kansala afuna obululu obungi okusinga MP anti masembe wano wabadde akiikirira wano masembe wadde akiikirira eyo constituency namba mu bitundu ebimu owulira Zahara pa population Zahara ono speaker wa KCCA naye yajanga kansala wakiikirira constituency namba mu bitundu ebimu kati meya atwala ekitundu nga makindye tugeze mulya nyama MP mulamba si MP president mu bitundu ebimu ezo sanga constituency ziringa 3 abanga wa district obanya so kati mbitundu birimu mu 7 jachikira wetuli abalesta enongo selezazi abagamba president alondebwe mu parliament bezigamye ku nsonga nga 3-2 esoka electro violence timu bisera byokulonda byokuba campaign abantu bafa abantu bakubwa amasasi obuvuyo bubaawo nabagamba senga bajjawo ekyokugenda okuba campaign ne musigalanga mulonda BMP tejja kuba election violence kituufu oba nakyo kyabulimba waliwo ebigambo byolwali oba abantu ebigambo olumba byogera bebasenga basimagira oba ne beerabira ebibadde omani bannayuganda bakujjukiza mu preliminaries mu bumyufu tulabye n'emmundu nga zivaaye obumunga bwa NRM ng'abantu bakuba bannaabwe kahonda ne kahinda tewabalaba abasajja bajjayo emmundu n'abantu wamu ne bafa emmundu ng'evuddeyo mu kamyufu ate kakibiira ekiri muki mu buyinza ekitegeeza agamba nti president mulondere wali era zanero njagala abesinze ku election violence abalimba era njagala kukubuulira mugundi mu preliminaries za NRM ze zasingamu violence mu preliminaries zonna ezaaliwo endala ozi byali yakusimba mugongo kwolwo abasajja nga baspendinga billions of money mu preliminaries kati gwosuubira mu parliament agenda kukola ki kitegeeza ensi bagitunze ewedde wamu omuntu waspendinga billioni ya sente 1, 2, 3 nga talina kigendererwa kyamaanyi kikyagenda okugula mu parliament bagundi n'abalonzi balina okukola ki balina okusaasira abakulembeze zanero omukulembeze bwajja mukolo n'akaspendingamu sente nyingi kikyosuubira ne return
asoka kwenunula asoka kwetereza bamanerenda abatwale mabange sente abatwale motoka abakolachi asoka kwenunula emyaka ange 3 ngatakwata nako sente za batadde mu wano mukalulu musubira agenda zijja wa nabo baka gwenayogerako naye nangamba ekaddayo n'emitwala abiri ezisigadde bazitemera wali ku parliament we bati bamanerenda bamuyingi kakati obuwe aba ebine bintu byava mbuwereza nebifuuka omulimo mwami Museveni watusiza kubanga oli abantu bali baweereza kyajjukira abatula mu Constitutional Assembly ebiseera ebyo ebyasooka bakawanga semwogerere baani ba John Ken Lukyamuzi there wasn't much is baspeninga nga mu kalulu kubanga abantu bali kubuweereza era bw'olaba abakulembeze abantu bazze nga baagala nsobola okukugereza ekizampu abakulembeze bozola abatambula mwami Kyagulanyi Dr. Kizza Besigye n'abantu nga bebayagala ennyo omwali Basebaana Kizito Haji Nassantege Sebaggala nga bantu bakyamwagala tannakyuka abantu baali besitwa ne batwala omusimbi okumuvujjirira mwami Kyagulanyi nga mu kampeni ngaatuuka ku mafuta petrol station ne mugamba waliwo eyagasasudde gano gonna naye yagambye tetumwogere n'ebiseera bya Dr. Kizza Besigye bakikola byalimu so obwe bayita obuweereza naye kati mu mbeera eriwo of late mugenda mu kamyufu nga tonnatuuka wadde mu kampeni ezaddala sente olumu zospeninga mu kamyufu nga zisingeza kampeni ezaddala naye kirinnya eri mu gundi mweni are anti kyengu oli aba kimanyi kasitanjifuna kati ngaye mu Western Region preliminaries zezirimu obuzibu era oli aba mu kastaafu nanga amanya ndi kushua so zanero byetugenda mu byonna ebyo omusajja byagamba bibanyumye ebyo bibatembeeta simanya kitejja kubayo kulwana violence simanya mu kalulu tebakulimba ne mubabaka ba parliament bennyini nga tuvudde mu preliminaries tobirabye balwana tobirabye abantu balwana ne babakuba okufa ne bafiira wabala kati ate gwe kyolina okumanya ekirala nakyo njagala nti supplementingeko nkyongerekaawo violence mu kalulu eva ku ki era ani agireeta sagala tumale gavaawo violent abagikola bakozesa ki abasinga betulaba abenjigira mu violence mu kalulu biba bitongole bya kwerinda tulaba mundu masasi tiya gasi okusiba abantu n'okubakuba njagala ombuulireko zanero bwe wamulaba ng'akuba Faruku mu kalulu njagala ombuulireko walaba zanero ng'akuba Faruku mu kalulu zanero wa FDC Faruku wa ena Faruku tugeze wa NUP oba wa DP njagala ombuulireko walaba di Faruku ne guni nga bekuba ebikonde wabula kyolaba olaba ba NUP tugeze wa DP nga bayina baagala okuba rale nga kiri constitution n'osanga nga tebamukkiriza genda kuba rale waina jikuba sebo nalabako abamba bazibe kuba ne Museveni eyo gye batwala ne helicopter General Kale Kaihura kati ekyo ekyambaba zekyewuunyisa bonna bali mu system okitegedde oli yali mu system emyaka mingi n'agizimbamu n'ababe emboko ya nyoka ne kati bibaddewo njagala ombuulire electoral violence zetubadde nazo of late mwami Kyagulanyi omulabye owulira dipyo zogiraba Dr. Kizza Besigye z'omulaba zisinga kuba nnyo nga ziva ku government kudde eno ku opposition sina government state operatives omuntu yenna ng'ali mu kyambalo ekyebyokwerinda aba ayina kukuuma ddembe tokimanya ekyo kubanga oyo mukozi wa gavumenti be bantu naye kati bannaffe bano bakolerwa state incumbent so ebintu byonna byebiwogera byakubuzaabuzamu bubuzaabuza ekirala kyebagambye njagala nkuwa ensonga mawubuze batunuulira nti bayagala kwongera political parties maanyi nti bw'onoobeera ng'oli independent kangambe oli independent kitegeeza gwe tolina lunaku lwogenda fuuka president kitegeeza olina okubeera n'ekibiina ekibiina kyo kinaafuna ababaka abasinga obungi awo ng'ofuuka president nti baagala kwongera political parties maani bwe kiri omanyi bannaffe abo abambala amatayi n'aboogera oluzungu olungi ebiseera ebisinga ndowooza balowooza bannayuganda tebategeera naye ekizibu kye bafunye nti generation zetambuddemu kati abantu basoma bakola research and people aware
era bafuba nnyo okulaba ne bageraageranya ebifa wano n'ebifa mu mawanga ge beegomba. Mwami Mao ne banne abali mu kalibe efaanana ye bakimanyi nti political parties zikolebwa bantu. Ebibiina by'obufuzi byonna bayita ebyobufuzi bikolebwa numbers ez'abantu. Kakati gwe bw'onaakeera ku makya abantu n'obaggyako obuyinza obulonda abakulembeze, njagala ombuulira amaanyi ga political parties gali ludda waawo. Notuli wano njagala ombuulire ogyeko abantu obuyinza obwerondera abakulembeze baabwe kubanga omuntu asinga okuba n'amaanyi mu ggwanga lyonna ati buliriza. President ye determining factor wa buli kimu era yaba accountable ku buli kimu ekigenda mu ggwanga. Fountain of honor yaba CEO w'eggwanga era abantu gwe babanja by constitution zanero abantu president gwe babanja ebitakoleddwa CMP otegedde CMP MP takola nguudo, MP takola malwaliro, MP taregulating ku Uganda nti munnayo kubanga bw'omanya embeera ya Uganda tuli mu under abnormal circumstances. Kakati bw'ojjawo embeera abantu kubasobola okwerondera omukulembeze nga president kebabadde basigazizza akawenda kubanga zanera ebikola mu nsi nga ziyina demokulasi yabukadde. Demokulasi bw'ogamba nti yabukadde constitution yaffe egamba ki? Obuyinza buli mu bantu. Kakati gwe bubajjako kubanga abantu balonda MP kugenda kubalondera president. Balonda MP genda kubatuusizayo maloboozi gaabwe kubanga at some point eri president oba government oba government atebo gye babanja batulabyeko even at some point nga be MP betulonze neddoboozi ly'abantu libalemye okutuusaayo olwo banalonde batya neddoboozi libalemye okutuusanga weriri eno abantu bagamba togikwatako watukaayi n'agamba gikwateko kati tunaakakasa tutya nti MP takyuse kirowoozo kye. Ndowooza MP awo aba si yalonda. Bwe mumala okumulonda wano nti yiwa NRM wa NUP FDC. Bwe mubeera nti mulina NUP enaba MP 59 nga bagamba nti NRM enaba MP 3 kitegeeza NUP yefunye pulezidenti. Tebaddamu kulonda wali. Ki ky'otegeeza? Kiri bwe kiti. Political party that has most representation in the parliament. Its chairperson or leader becomes a president. Si ndino b'MP bano bagenda tuka mu parliament bakubemu akalulu nedda. Kakategeeza gw'olina kufuna b'MP bangi osobola ofuuka president. It doesn't matter. Muango yenna gye kijiddemu. Naye njagadde kuwa example nti olaba MP alimu otuusa ekirowoozo. Omulonda n'alimu okutuusa ekirowoozo. N'omulonda taamu tenaggwako neyeekyusa. Tunaakakasa tutya nti teyeekyusa. Teyeekyuse kubanga so kulonda president yokka y'ensonga enkulu. Kuba president yasobola n'okubaawo n'ebigendererwa by'abantu ne bitakolebwako oba ensonga z'abantu ne zitakolaki ne zitakolebwako. Okitegedde kubanga ebintu bingi ebiyita ng'oggyeko president okubanga alondeddwa waliwo ebiteeso ebirala ebiteekebwateekebwa ebiyita ebiyamba abantu okumanya abantu baagala mu kulonda baagala president. Lwebabeerayo okulonda president ne b'MP tanaapu y'akalulu kwogwo omulundi eba nnyingi tugenda otutuuka ku bakansala ng'abantu bakyayagala kulonda nga babikooyi mu Uganda mu nsi nga Uganda systems we zitakola because ensi endala ziri zetwegomba zetutannatuuka systems zikola bulungi nti n'omukulembeze w'owansi asembayo aba ayina obuyinza ne structure engeri gya structuringamu ebintu nti ayina by'asobola okukola. Tulabye wano mu America bakubye bomu ne bagamba meya nga ne president anajja ne bagamba governor ayogedde ng'era ayogedde naye wano wabaawo ekizibu ekinene nga president anayogera sebokoba MP olaba wabaarawo jasi babbye embuzi ku kyalo. Wuliriza lino eggwanga lyayonooneka gamba kale kuteekawo bowaho zanero kati njagala ombuulire omuntu ng'ayina embuzi bibiri ne bowaholo kyekyo ebbeeyi embuzi bibiri kakati nkugambye mu ggwanga Uganda ne bwaba babbye abantu embuzi ku kyalo ente baazitemye owulira bagamba president mumuyita asuutinga ensonga zino. Kakati president wa Uganda amala buli kizibu. Amala buli kizibu. Kati president anatera okumala ekizibu ng'oli bayawukanye ne mukyala we. Bate mudda abakazi mpojo kugamba muyite omukulu wa poliisi anyonyole baka president jantu kubulire wano bate mula abakazi wano. Kakati ebyongezaakyo kutegeeza
nti mwami Museveni yakola embeera yonna ng'eraga nti abantu bonna yabuggyako obuyinza yeye system ye buyinza ye buli kimu mwami Museveni ye buli kimu ye mulawo ye kijiiko ye sefuliya ye binzaali ye bisiika everything Museveni era ky'ovaola bannaffe balina ekintu kye bali mu kukola saawa zino abo abaana b'owulira abagenda eggulu n'ebirala basomesa simanya Musevenism babiyita batya something like that Musevenism system oba Musevenominism bwe bityo kakati Musevenominism whatever it is omukulu anaatera okuva mu buyinza nga n'abakulembeza abalala betulowooza nti balina bye baakolera eggwanga nga nesuwaba tebaagala bamuwandiikeko bw'omwogerako nti Idi Amin gw'oli mulabe wa ggwanga olemesa enkulaakulana you shouldn't talk about Idi Amin kubanga yali mubi nnyo naye omukulu tannabaana kuva mu buyinza baagala basomesa abaana n'abaliddawo history amukwatako oba tugenda North Korea oliyakyekorea gyempulira gye basomesa taata anti monake otegedde enkola yaki ya monake kati gye baagala okusomesa wano so ebintu ebyo zanero abantu babitwala light naye eggwanga gye liraga we tulaga tugenda ku facing embeera eri harsh than the current gye tulimu kati kankubuuzi omuntu lumu ono eyaleeta ekiteeso ekyo gavumenti kati kyeyagala okutwala ekola electoral reforms kaali kagologoosi oba abo balumu saagala nnyo baabudde kubanga bannaffe abamu balina engeri gye babataamingamu Honorable Nambooze alina erinnya lyatera okubayita sijja ddyogera n'olimanyi bulungi useful idiot lye linnya lyatera okuyita abantu them the useful idiots some people obwongo bwabwe n'emitwe gye baagivaako okuyimirirawo ku birowoozo byabwe n'entegeera yaabwe olw'okuba bafunye self interest bo balowooza nti obukunkumuka bwe babuyiikira bajja kulya babeere bulungi naye tebafaayo ku ggwanga gye liraga n'ebiriddako baba basajja nno ba muwendo basomye balooya bakugu amatayi bagambala ne banyuma ne bw'otumya ekintu kyatembeeta ng'olabira ddala kigenda kusuula eggwanga mu nnyanga oba mu ntata tali yekka ali ne banne nga bampuuga owulira bano basajja bakulu babakozesa owulira ssebo zaneno njagala kubulira ku the final channel akalu ke tugenda okugenda mu 2026 abantu ba central beesibe bbiri lwaki sente zatandise dda okuyita omukulu ow'e Masaka n'ebbendo bende egyo bayingira edda mu State House ebisawo baabinywezezza dda bino mbyogera ku final channel omukulu ow'e Masaka n'omumyuka we naye ono omukulu ow'e Masaka yali atembeeta ebintu yayingidde edda State House ebisawo baabimuwadde akalulu k'e Masaka ne Buganda kajja kuba kazibu kagenda kemu ku buli obugenda okusingamu violence eyali abaddewo bino bigambiddwa no ku final channel buli kitundu nopu weyina omukulembeze nga w'amaanyi embooka ejavuga mbyogera ku the final channel wano wagenda kulya kubaawo okulya n'okukomba essuwaani naddala bano bannaffe boola ababadde abali mu bifo biri incumbent by incumbents ng'olya boogera olulimi boogera ebirimirimi bano ab'entebe bano batebandeke bano bampuuga bano ono Abedi Bwanika abo bonna boolaba ssente omukulu abaliidinga ekintu kyabwe ebisawo yabikutte dda kati obudde bugenda kutuuka atandika okukola ki era bagenda kutandikirawo okutandika kati okukola emirimu so buli wali wa nnuupu ng'abadde incumbent ba Bashiru baani abo ba Joyce Simanyani wagenda kuba okulya n'okukomba essuwaani so abantu bonna babeere ku alaati mawo n'ebiteeso bye bidawa mawo biyita enkola nga gy'olaba wano mu ggwanga ebaddewo ebaddewo bifo n'eriwo bannayuganda bonna bagimanyi mawo afaananaka abakulembeze abalala mwami Museveni bakozesa nga bali ku opposition mwami Museveni yakuleeta for a purpose era omulimu ogwo olina okumakinga sure ogutuukiriza olaba arafayiro magezi abatayina maanyi baatuukiriza omulimu gwabwe kati ate mawo owulira mwami Museveni ng'akyalina obuyinza ng'akyalina abamukubira enduulu
ne government yenjegenye banaba jikubira enduru kakati ebye biteso byolaba kisigadde eri banna Uganda bano betwatuma mu parliament abamu baluwo nga bisikirize era ebiteso ebyo nkubuulira bijja kunyita owulira zanero tugende ku KCC uliriza mmalirize bulungi n'ensonga eri very important ebiteso ebyo kiri eri banna Uganda omuyiwa omusolo alonda president n'abalala kubaza lero enkola eno singa ebadde fe yali badde bweti yali badde tugenda mu referendum. It had to be a referendum. Ne bagamba bannange kale tulaba nti okulonda omukulembeze biki bitwala sete nyingi n'ebirala tulaba violence nga babyogera nze byendowooza nti they are just minors nti kale tulonda ababaka tuzeewo enkola enkulu eya demokrasi entuufu abaka balonde president n'ebyo tebikola mu ggwanga nga Uganda etannaba na kumanya demokrasi yakolebwa atya abakulembeze demokrasi is not working tulimu under tulinga abali mu gundi mu monarchy form of leadership dictatorship leader n'enkola etagoberera mateeka so bwe mba mukyali mu nsi enkola nga tegoberera mateeka tosobola kuleeta nsonga nga zino mpozi nga batugamba singa bino bibadde nga bw'olaba leka nkubuli nga bw'olaba Bungereza Bungereza ogiraba eina Bungereza guno omwaka teyakafuna ba prime minister babiri waliwo oli alinga omuyindi kata ate bamujjako kakati Bungereza yeronda eronda ki ba MP eronda ba MPs bajja parliamentary system ne bajja ne balonda abakulembera ne balonda prime minister oyo yabanga president kubanga bali under leadership eyachi parliamentary system eya gundi eya monake eya monake kitegedde naye kati oya represent gebirozo byabantu eri mubali naye ebyo bikolebwa mu nsi na demokrasi yakoze ki abukadde so wano waffe tebinnatuukawo kale tuddewa KCCA KCCA tugiyitemu kiteezi efuuse kiteezi kiba kiri mu KCCA kakati ensonga ya KCCA kiteezi byaliwo ensi yonna yakimanya abaali bavunaanyizibwa ku bulagajjavu obwo abamu abakugu n'abalina offices and everyone mu KCCA ayina ekifo ekyowaggulu mu nsonga eyo alina okuba nga ali blamed ku kintu ekyatuuka ku banna Uganda naye mu ntatanga eyo wagira bawozanero bannaffe tebaakolako na kyebayita kkungubaga okwa ddala baalikedde ku makya ne bagamba abantu bafudde obulagajjavu ku nkola ya gavumenti bendera tisimu zikakanye kubagizanga half mast half mast abantu bakungubagire bano saawa zino singa abantu baalirirwa dda ssente n'okulabako abali mu kkomera oba awulakaliza sente za gavumenti asibwa ndi corruption ate aviriddeko obulamu bw'abantu okgenda 4. something billion nga zibwebwa abantu ab'olubatu nga bazirya naye ng'emirimu gyabwe tebakikoleza eki tebagikoze saawa zino twali batula abantu nga basibiddwa abamu kulaga jjalira ku mirimu gyabwe bainginiya abakulu abamu nga baalizayini nga tewalya n'abakutteko naye ebiri mu KCCA wenyo saawa zino njagala bikubuulira embeera eri mu kkolebwa buli wabaawo obulagajjavu bw'abantu abamu abamu bagifunamu nga opportunity eye odd of ebyobufuzi mu lunaku kanye ku mazzi tracy ogiwulidde KCCA ekiteeza ekutuuseeko anti bintu bya bukyafu bintu bya bulamu ssebo abantu baafa ebya ddala zanero KCCA ogiraba eyina ettaka lingi lyeyinako n'ebyapa era neewuunya okuba abasajja abo nga bakugamba nti baagula ettaka gundi baagula ettaka gundi terikola kati buli kibuga bakifudde kyakasasiro mukono ntebe wakiso tuli kuki such egundi institution enamba nga teri organized kweyo embeera nga tebalina even future plans ekibuga ekiramba nga Kampala ekirina abakulembeze kweyo levo nga tebirina na future plans ku kintu kyonna badde neebuuza nti KCCA erina romatiri yeyakasasiro kasasiro fena abasomye gwe tumanyi nti avaamu emigaso mingi omuli amasanyalaze omuli manuwa omuli okukola recycle kanti KCCA
ekola factory zaayo ngeza recycle nti yekola ebiboksi mu gwanga njoba yekola obuvera wa packaging so that rubbish oyo obaye supplying amani wa prison farms rubbish oyo kesi ene bange mfuna musente ngate mfunira bwerere kati obirawe biroze ebiyoina ebya abantu abagunjufu government ente yagala abantu bagunjufu bogera nsonga ntufu zibwe zina kolebwa abantu batono nnyo nga tebagendera ku sisimu engeri gye yino kola bebasalira we gwanga kiri kye tusosoka okwogera ko waggulu eri mu kusooka nga tuli mu kwogera ku bitundu bira bye twegomba ebikuze ebiyina obukulembeze buli leve nga bukola nga meeya omuwulira nti meeya okitegedde ensonga tezisooka kutuuka eno wansi ate zisooka kuziddayo mu executive ate baziteeseeko nti n'ebintu ebiri mu mayina nti ate bwebijja eno meeya bamuteekako abukulembeze obulala waliwo executive minister waliwo state minister waliwo executive director n'abalala kakati kitegeeza ki bino ebifo byonna ebingi bisulowalinga emirimu n'enkola yaagyo cause before nga kidde kinnakole waliwo so many approvals obutegeera kyenkugamba ojjukira ebiseera bya Ssebaana waliko betako kuba Ssebaana yakola omwala ogwo ogwawa ogwomwala omunene nakivubo era mwami Museveni atuuka n'omugwe yaguyitanga simanya ayina engeri gye yaguyita naye ng'alifaalinganga ku Ssebaana oyo so ebintu byonna ekizibu kye tuyina kubanga system tekola zanero nakugubulirako ekyo nenkugamba nti oli omwami gwe bayita bamuyita ali omwana omwami yali nanyini PPP Bidandisali bwe yaleeta enkola eya decentralization n'agamba Museveni ebintu biri slow in making oba mu nkola yaabyo katudire obuyinza tubizze ku bitundu ku district C ebitundu byekoleranga ku mirimu gyabyo kubanga byo biraba mangu ekizibu kye bayina bakuŋŋaanya emisolo beekolera enguudo beekolera obutale n'ebirala Museveni nakkiriza kubanga yali too much pressure yali eva emmengo eya federal system kakati babanye nnyo federal gundi mwami gundi oyo n'agamba tukole decentralization pressure ejja kukakkanako pressure gye batteddeko ey'emmengo bajja kulaba tulinga abazze kubanga egundi ezisinga district zatuulanga ku gundi za Buganda naddala lwo mu Buganda district headquarters kakati bwe bakikola mwami Museveni n'agamba kale teyabawakanya ye enkola y'ogimanyi kati bwe yamala bbanga katono n'agamba sente zonna ezikolektinga ku district ate zirina okusooka neziddayo minister of finance then minister of finance yo nejjakoza ejjeeko aye neryoka ebaddiza egamba decentralization gye baateekawo ate ne bagijjawo practicaly ekitegedde nga yakiguumaza sente newaba alina ebifo ntero si biki naye nga talina sente aba talina kintu kyona tegedde kati ne financial zigenda okuggwako nga tebannakola allocation ya sente ne bagamba zino zaafise omwaka gwo zaafise naye nga teza allocation tezaakoze ki tezaakolebwa so enkola eyo gye nkugamba yeri ne mu KCCA nti abantu bayina ebifo naye tebayina buyinza kati problemu eriwo kyenjagala okutegeeza nti buli bwe tunaatuuka towards elections ba political actors batandika okuvaayo ne bakozesa emiwaatu egiriwo basobole okubiitinga abo abali mu office nakugambyeko ekigambo oli nakugamba nti office ya road mayor bangi bagyegwanyiza naye tulina okukikkiriza nti obuyinza bwagivaako obuyinza bwakola ki bwagivaako tulabyeko ebitundu bingi okumanya mwami Museveni ate abavunaana lukwago obutakola bagamba lukwago talina kyakola anti abo nabo balina okuddayo ku drawing board lukwago nyinza okuba tulina bye tutakkiriziganya ng'omuntu nange bingi owulira naye tulina okumanya rolo ye kikyapulaying era alina buvuyinza ki gwe bwona ddawo n'otuula naddala nga weyita opposition ffe betwagala mu central olina enjawukana ne lukwago onenjawulo gy'onaateekawo walukwago yagamba banteekako abantu baminisita executive director byensalawo banfuula seremoniyo abyogerako nga wetutudde wano naye ate nekiteezi waagwamu prime minister anenya lukwago obutabaako kyakola njagala kukyogera straight siri mukwogera I'm not defending lukwago as a person but ndi mukwogera ku kifo ekyo n'abakirimu ng'aba opposition
Because reason lwaki mwami Museveni yaleta waba kulembeza abalala. Abakulembeza abo basobola okunafuya amaanyi g'omuntu yenna ali mu office nga opposition. Kubanga mwami Museveni tuka nokugamba nze ne bw'onsindikira omuntu nga kidomola as long as a subscribing ku kibiina kyenkola ki kyenkulembera njagala okanotinge. Nze ne bw'osindikira omuntu nga muzuku sana alonda n'alonda as long as a subscribing ku kibiina kyenkulembera nze simuyinako obuzibu kakati centrene mwami Museveni emuluma nnyo. So ensonga gyenjagala okonkuludinga nayo nze I don't care who comes in as the Lord Mayor. Ne bw'ojja ng'oli wa opposition nga bwe tugamba, How different are you going to operate? Onakkiriza n'ogondera mwami Museveni by'ayagala? Yayagala ki? Kyogamba yetaagala abantu be kuba bulungi. Mwami Museveni? Mwami Museveni nkola ye buli omu agimanyi. Ya selfishness. Selfishness. Buli kimu akyeyagaliza ne banne. Oba kivaamu bibiri, baagala kubanga be bakiri in command. Otegedde? Eyo problemu yokka eri wano. So everyone ayagala buli kafo akali badde kamaanyi kuba ekifo kya Lord Mayor wanesebo kyamaanyi mu central zanono njagala okikkiriza oba oyagala batakola ki kakati tovola yamuteka oba nyabali abantu kubanga awaliwo ebintu bingi ebikolebwa emirimu mingi egikolebwa so nze ndowooza entalo saawa zino eri ziri mu KCCA ng'oggyeko ebyekiteezi ziri nnyo too much of political actors and political ambitions saawa zino kubanga bw'otunuulira ono alwana ono alwana ono alwana naye nga abalwana bw'obatunuulira they are those ones abalina interest mu kifo kya leadership mu gundi ekya mayorship awo so nze ndowooza naye nga oledde ate waliwo system waliwomala okuwangula era waliwo system erina okusiba emikonowebale nnyo waliwo system nti lukwaga oyinza oba omunyeenya ng'ogamba talina kyakuzaayogera bwogezi naye ne waakuwaawokko nawe ojja kuwa bona bendinga lot of that system okkiriza ogifiitinga mu okole nayo buli kye baagala okuyisa okkiriza kiyite kubanga ekizibu kyonna ekikubizza lukwago paka kweyo levo abantu ne balanga alinga talina kyakoze kugamba nti nedda si buli kye mwagala okuyisa kijja kukola ki kijja kuyita naye kali kenjagala okonkuludinga nako kano njagala kukwogera si buli muntu gwe tulowooza nti wa opposition nti ajja kusigala nga opposition abamu bamala ne bakyuka mu due process mpola mpola era tovola tubalabyeko abamu na leero tubalaba be batembeeta ebintu bya mwami Museveni so awe tuli focus 36 twadonako olwaleero midweek kwetu ebadde Nana Habo Mouthwash Haji Yasin Kizza ne Almontawa Enterprises webateekamu omusayo mwami Yahaya bawemu nkutumidde kawe Colorado omukulu eyambadde dola njagala kuddamu mwebaza yaani pound sebo pound manyi dola ya wamba ne pound kirala ne pound kiralamu pound jo kiralamu kujobola temalagala bika terabikalabika nanda labikalabika nga pound ero sobola kujisanga kuzanero yekka the final channel the final channel mwami Yahaya Kakembo mwami Yahaya Kakembo webale nyo we out.